katugende maso ne Tuwaye. Dokita ebintu ebikuuba mu kuwumula kwo obikola otya n'osobola okubanga obimaliriza bulungi kubanga olinawo kati olinawo okusonda ssente olinawo abajja wano okubuulira kino na kiri emirimu egyo ogikola otya emirimu egyo nebaza Katonda nti abamu badde bajja nga bansaba mumagezi otuwa amagezi kiku kino abalala ayagala munyumya emubunyumya ekyo nno kirungi omuntu omu yaŋŋamba nti bw'owezanga emyaka enkaaga nga tewali akwebuuzaako ng'oli musajja mukulu naye nga teri akwebuuzaako omanya emyaka ataano mu omwenda giri gyonna omaze gyabwerere ku nsi oba tolina impakiti yonna gy'okoze akyo bajja ne baneebuuzaako ekyo kikulu nnyo ku bizinesi ne bagandi abayi nze ndi mwawule wa kanisa ndi musumba ebya bizinesi byo Katonda yabikoze kubaabwe bajja wano ne balaba kino ne balaba kiri rest gardens tulina abakozi tulina programu ng'akati wano tulina abakozi asatu mu babiri nga tubasasula omusala twebaza Katonda tulina programu endala eri mukono eri abo bonna olina okubafaako kino omu buli omu obeera omulowoozaako otyo tulina abaana be tulabirira abali abazibi b'amaaso akati abo tulina n'essomero tulina abasomesa 28 tulina ne programu endala kwegaa tulina abakozi nga bankaaga mu bataano naye nga mu byonna oba weebaza Katonda n'olwekyo omulala jeeno ngaabanga nti tulina famire ennene oli agenda kwasa oli agenda kufumbirwa oli yafiiriddwa ono yalwaziza obeera omanyibwa mubeera mu bifo ng'ebya Archbishop olaba omuntu ng'alina okubeera taata wa bonna mubeera n'emikwano n'ogamba nti gundi oyo mukwano gwange n'oleka nti tanjagala okuba ndi Archbishop oba olwokuba ndi muweereza mu kkanisa naye personal friend kyetuyitanemikwano mingi era neebaza Katonda olw'emikwano wabula ate kyenfunye ekizibu mu mikwano bali abaana baabwe abamu tebabadde mikwano gyange abagenzi oba abamu abagenzi taata yali amanyi Archbishop kakati ata bwe yali amanyi Archbishop n'agamba nti Archbishop yali kuza abaana bange ne bankusa mu kiraamu kakati ebyo nabyo bitandise okuntamira ddala nga totegedde totegeera bagenda okusoma ekiraamu kale nno abakuza Bishop Livingston Mpalanyi Nkoyooyo nga bizibu kakati ogenda n'obirowooza nja kubikola abantu bakwesiga kitegeeza obwesige babukwinamu banesiga naye ekizibu kye ntandise okufuna abaana abo be bandekera be batandise n'okuntwala mu kkooti era n'omusango omulala gwaliwo sabiiti bbiri eziwedde ssatu abaana ne bakolagana n'abamawulire kakati banga nti ajangu bakwetaaga abamawulire nga bali abo bateezi nze simanyi ku kkooti ntyegwina okwesanga ntiki ntyanti abaana baluwa abaana bwe bakuze abaana ba mikwano gyo bakuwabidde waliwo n'omusango olwo kiki watunze ettaka otunze bizimbe obagaana kutunda nti muzeeyi oyo afusikirimya fe twagala kutunda byaffe ate bantadde ku biraamo olwo byebiraamo ebyo mwebakuwa obuyinza obwa administration ya property y'abagenzi waliwo era abamu abanga nti tujja kumwonoona ave mu famire yaffe kyeŋŋamba ave ku property yaffe waliwo n'omusango omulala oba gujja kubaawo wa November 3 mwaka guno kwegamba nga bampita bye bampitira sibimanyi naye weesanga linnyalo liri mu kiraamu otyo kakati abaana ba mikwano gyange be baleese omutawaana emikwano njebaza bali balungi nnyo naye abaana ba mikwano gyange kiyinza okuba nga mikwano gyange omanyi twagabanga ente tokyolyako oba nga tukyali mu byala edda tukyali mu Busumba twagabanga ente abakristaayo okuva mu Buganda Tooro Ankole baatuwanga ente netuzigaba tugabira abantu project tugiyita sendekao netugabira abantu yayatiikirira nnyo otyo era ekyaliyo kituufu nze petroni waayo naye kakati abaana abamu baga nti akibishopu oyo oba bishopu ngaakyali mukono bishopu oyo waliwo ente ze baamuwa gibazimuwa yaziri ku faamu ye kakati ogenda okubuuza bampadinte tiwaliwo ente temumanyize mwagaba enakifuma temanyize mwagaba ebugerere temumanyi ente ze mwagaba egomba o ebutambala eza nti batuwanga buwi uganda yonna abazungu bwe basooka okutuwa ente bo nga batuwa ente
nga ziri nyanyonyi ne zijja kuno ne tuzigaba ne tugamba banne bannayuganda nti ne bannayuganda mbe n'omwoyo ogugaba bannaffe abebweru batuyamba kakati n'abakristaayo ne batandika okuwaayo ente olw'okuyamba abanaku n'abalala okubajja mu bwavu nga tugamba nti omuntu bwe tumuwe ente ejja kumuyamba kakati waliwo abawangayo kakati abamu abaana baga nti twala babamu wente. Tebamanyi project je yatandikira. Otyo, era n'obaga nti bamwagala okumanya ebya project byente. Mugende mu kitongole kye bayita sende kaawo. Mubuuze fayiro gye ziri. Fayiro gye ziri, twazigabira baani, era baazigabanga bugabi. Kakati nno, kye ngamba abaana ba mikwano gyange. Kakati waliwo omukwano gwange omuwe muyenge eyo. Abaana bantwala mu kkooti. Nti kiki, baagala nveemu. Muzeeyi atugaani twetwagala kukola kino nekiri nekiri naye nkoze gwe mu kuzuula nti wayinza okubeerawo obutakkaanya oba obawadde magezi nti abaye mugira mukwatirirako temutonda bintu bya mugenzi akanio kye bangamba bannange nti bannaye babamma munjagala temugisa mbiramu byammwe tulekerawo mulekerawo ate nenge nkaddi naye oli akusa kasigale nga ndi family friend eyo manyi kusigala nga oli family friend bwe oli abafiiridwa ng'ogenda balwaziza naye ebikwata ku ttaka na biki abaana bafugidde omutawaana abaana ba mikwano gyange omanyi n'obuzibu obulala bwe tufunye Bishop abantu naddala bavubuka okwewaayo okukakaalukana kintu ekitalabikalabika nnyo ensangi zino kale tubeerawo ne tulowooza nti osanga bwe ntunda akataka era kamu kye bakoze alaba nti taata yakola bino n'eriyumba eryo Jimu singa nditunda nalibadde nfuna mwensi. Ndabyeko bibawadde miliyoni ebibiri n'ebisatu. Waitawo emyaka ebiri esatu ena. Yakwata ku bukadde ebisatu. Ng'asaba mitwalo kumi etaano. Kyekyo. Kwegamba kyekyo baagala ensimbi ez'amangu. Ne batajjukira bataata baabwe oba jjajja baabwe amaanyi ge basaamu ne baagala okulya ez'amangu. Kakati nno kye ngambye nti abaana ba mikwano gyange bwe baleese ebizibu naye byo emikwano nina era nebaza Katonda olw'emikwano. Era kiba kirungi n'oba n'emikwano era nnyinza okugamba ne kati eno nga museum gye tuzimba olw'okubanga sikyalina platform eri gye nalinanga ngenda mu mikwano gyange era be bano the friends of Uganda matters gamba fuula aba friends oba ba Uganda matters ate njaku kwebaza ne Roman Catholic Church Archbishop Sipiani Rwanga ane yankoze bulungi tubeera naye anti ne ku Sunday we ditwali eh namulengera ate ne uli bitwati bevunike twali na ye kwegamba ne Orthodox Church na madini abalala agakiriza mu kitibwe kya bajulizi nolecho emikwano tulina mingi nenga mbyo nayo wadombise emikwano emikwano mirungi emikwano mingi njirina nenga mbyo nane baza Katonda nenga kye kiri kye kugambye mu eki abikwano jange ejo abana babwe bakufukidde ensonga bafukidde mitawana n'ontwala mu kkooti sebo ojja kubira bane mawulire retiring yo baagala kugifuula nzibu kyokyo banyonoona kyekyo munange abantu nali mbanyumizaawo nti Dr. Mpalanyi oyo gola musajja mukakaalukanyi yamanyi n'okkanika simanyi okyamanyi okkanika nali mmanyi okkanika naye kaakati bintu biri computerized ogenda n'oggulawo boneti nga tolina kyokola ku mmotoka ezennaku zino era bagenda bugenzi nti leeta kompyuta nti ekirwadde kiri wano so luli ewaffe mu biseera ebyaffe ng'osumula wano kapuleta distributa ebyotebikyalabinakigambo omutanga aawo babishopu batandikira mu bulamu bulungi n'asomaawo baabo bagenze batikkiddwa baawuddwa nga takikuba mu kifaananyi kye nti wali musajja mukakaalukanyi era okyali nkyali era kati ne mukwitibwa kwange nga ntandika obuweereza buno nga mmaze okukkiriza mukama waffe Yesu Kristo n'andokola kubanga nalokoka ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi gwa Maaci mu 1959 kaakati naawo mu kulokoka awo nali nkanika mmotoka wali mmotoka ezirina embaliga anga nali nkola wheel alignment. Nali nkola wheel alignment. Akati mpola kola wheel alignment edoboozi ne lijja nga nzikiriza nga maze okulokoka miezi nga esatu zizeyo mu garaji edoboozi nga lingamba nti Livingstone
nakulokola oli ku mbaligazi neze motoka wefulatereza otinetuleza mbaligazi aa eze mbaligazi motoka ziveko abantu bange bayine nakuyitide kirana e bayine mbaliga abami babaliga abachala babaliga abalabaliga abali bashinja katonda bali mbya kusamira kweganti abantu baline mbaliga yakati njagalo tereze mbaliga alignment jikole mbanga nenkola yasinenkola alignment yes nampa bible katonda nampa bible kakati yeyo neyo wokwata ku bible yesu yaleta emirembe bible yechuse ebintu ereta obulamu obutagwawo yetereze mbaliga nero kyo kyengamba kikyo mu bwama kandi kabulibe navamu yesu na pa bible kakati ate myo jigena muguru none yo eyo kakaruka neyo ndoza ne kakati okyayinza ogigabana n'abavubuka nkujjukira ku Uganda Christian University ye mukono awo wajjanga n'otuwa ebigambo eby'amakulu oba okyakikola simanyi nkyakikola bakyampita era oba olusi lwengenda nga mu universities bakyampita ne mu universities endala nogati ne kakati nze njogedde ki ate nze olw'okubanga nze mbulira mu Luganda ne bakyusa bwe ba oli wakyusa bali basoma nnyo Rozungu ya somalu wa bwerere zikanjogera Uganda lwange gwechuse afune na yecho kola afune na yecho kola chengama mu bampita ne mbulira mu makanisa manji ne mu university bampita ne mission zine nene zi national international bakwita nenga olusi kuwa bujulirwa bujulirwa bwa kulokoka ndi Yesu yandokola era sina nyone chempayo nze ndoza chempayo bujulirwa kubanga omuntu obujulirwa bwalina kicho bugaga chalina kwanza obujulirwa bwange si bwe bubwo era si bwe bw'oli ekyobugagga kyerina ekyange kuwa bujulirwa ngategeeza nti Yesu alokola awonya aleeta emirembe aleeta essanyu nze yanzijja wano n'antuusa wali abalala ne bakwatibwako otukoze bulungi kama yebazibwe amina sebo kama yebazibwe Frank Walusimbi tuyanze okulaba tuyanze nyo sebo Oh, yeah, the most reverend Dr. Livingstone Mpalanyi Nkoyooyo yali saabalabirizi oba Archbishop wa Uganda okuva mu 1995 okutuuka mu 2004 n'aweereza Mukama era akyamuweereza wakati mu maanyi omulimu gwaliko gwa kusonda ssente za museum oba ejjolesezo eryebyafaayo wali ku kigwa ekye Namugongo ku ludda olw'abakristaayo mulina ennamba ey'enjawulo ya mobile money oba account Tuina abantu bawa account obacho nakubanza okusasa account number ya kengamba mu bank title of account mu bank Centenary Bank DFCU Bank Barclays Bank atibina bakutugwa bulungi ne Centenary Bank ne DFCU Bank kwa account title of account eri Uganda Matters Museum bogenda mu bank ezo bagambe Uganda Matters Museum bajamu akasiri kwa juzate keyo sente za nabasobod. Tuanza nyo mtu koze bulungi webale kulaba yonaji osinzide. Ze Frank Walusimbi. Enwe Tuwaye Rachel Tuwaye program jetukiriza. Nteja kuchuse visera vya Uganda vya maso vile bilungi.